Abalabi baffe abalungi ku mukutu Dependable News Africa. Tujjanjaba ausas omugejjo amannya agaalwala n'abasajja ng'ekisenge kitagala. Tujjanjabisa eddagala erya abo eritalina side effect yonna. N'oba bweru bw'eggwanga eddagala lino lijja kubeera nga likutuuka kuyita ku nooti 7 nooti emu 9685252 okumanya ebisingawo. Okwongera okulaba nga embeera eri mu ggwanga lya Lebanon awulirira esobola okuggalawo ddala era minisita wa gavumenti eggwanga lya Amerika avunaanyizibwa ku nsonga ezebweru bamuyita Blinken yagambye nti enteeseganya abakungu ba gavumenti eggwanga lya Amerika ze babaddemu olunaku lweggulo mu kibuga Tel Aviv agambye nti zandivaamu ekirungi okusuubira ku ebyo byavudde mu nteeseganya n'engeri gye byasobodde okubanga ddala byagenze maaso okwongera okutambulamu. Israeli wakati mu byonna ebyekyatambula era ebiriwo olunaku olwaliro awuliriza kigamba nti Israeli eri mukola ebikwekweta eby'amaanyi ddala ku bitongole ebikesi nga byetabiddwamu ebitongole byonna ebyebyokwerinda ebyeggwanga lye bayita Israeli olw'okukizuula nti ebitongole bya Israeli byonna Iran ebadde yateeka mu bambega baayo ababaddemu okwongera okubega eggwanga lya Iran nga bali mu bitongole bya Israeli awuliriza munnaffe ebyokwerinda era ng'akulembera ekitongole ky'eggwanga lya Israeli ekiyitibwa ekya Interna akulembera ekitongole ekyeggwanga lya Israel bakiyita Yahaba kya polisi ne Shin Beti kyaggwanga lya Israel. Ebikwekweto bino Israel byeri mukola mu basajja baayo mulimu ekitongole kye bayita ekya Shin Beti oba kiyite ekya Israel Security Agency bakiyita Shin Beti ky'amaanyi kiri munda mu ggwanga lya Israel. Israel ekitongole kino kye bayita Shin Beti nga kyegasa omu n'ekirala ekiyitibwa ekya International Crime Investigations Yahaba awuliriza oba n'ekitongole kirala bakiyita Rahabi 433 ekya Cyber Unity bonna begatidde wamu okugenda maaso okwongera okunoonyereza. Bagamba nti bakizudde nti mu bitongole by'eggwanga lya Israeli ebyokesi kye bayita Mossad mulimu bambega ba Iran abawedde omulimu era abamu bagenze maaso okwongera okwatibwa era nga mu kunoonyereza bazuule ddala Iran yamanya te ebimu ku byama by'ebifo bya Israeli eby'ebyama omuli n'ebifo bya Air Defense System ebyayo kennyini munnaffe ebikozesebwa era nga bagamba nti waliwo omusajja gwe baakutte awuliriza gwe bayita Rafael ne munne bamuyita Lala Gurayevu bonna awuliriza bannansi baggwanga lya Israeli baabakutte ne bajja ebyama byonna ebigenda maaso okwongera okukolebwa. Ndibakote omukulu ono yasobodde okugenda maaso okwongera okwogera banne okuli gwe bayita Erikan Agayevi yekennyini myaka 56 nga bagamba nti ono yali munnansi wa ggwanga lya Azerbaijan wabula ng'akolera munda mu ggwanga lya Israeli era ng'akola nga ejenti wa Iran wakati muketa n'okugenda maaso okwongera okunoonyereza era nti ono yawandiika abavubuka bano Rafael ne munne Lala Gurayevu nga bano bonna yabawandiika okugenda maaso okwongera okubega n'oketa ebikwata ku kitongole ggwanga lya Israeli kya Mossad wakati mu ngeri yekikolamu emirimu gyakyo n'ebyama binyiri eby'amaanyi ebikwata ku headquarters eza Mossad awuliriza munda mu ggwanga erya Israeli era nti omusajja ono yawandiika abavubuka bano batandika omulimu ogw'okugenda maaso okwongera okubega n'okketa n'okumanya ebifo eby'enkizo munda mu ggwanga lya Israeli wonna okwongera okutwalizaamu omuli awuliriza n'ebifo ebyebyokwerinda eby'eggwanga lya Israeli awuliriza okwongera okutambula era nti bano baafulumya ebyama ebiwererako ddala mu nsi eyo wonna okwongera okutwalizaamu. Amerika kyesinga okwekengera n'okutuuka amaanyi Amerika egamba nti Iran ebadde esensedde nnyo ebitongole by'ensi ez'enjawulo awuliriza mu kubega ebyokwenda byayo era nti ne mu ggwanga lya Amerika kennyini yandibanga Iran einamba mbega munnaffe abawedde emirimu. Amerika egambye nti ebyama ebikwata ku security eggwanga lya Amerika n'enteekateeka zonna ez'enjawulo eza security bibadde bifulumizibwa oluusi ne biraba mu mpapula z'amawulire ate nga n'enteekateeka za Amerika zyali ekoze okulumba eggwanga lya Iran n'eggwanga lya Israeli n'ozaafulumanga ennaku zennyini entuufu nga tezinaba kutuukira ddala era nga wakati mu kunoonyereza kuno ne mu ggwanga lya Amerika weekuli wadde nga okulonda kuno kukuwadde kukyayimirisizaamu enteekateeka zonna zennyini awuliriza okwongera okubeererawo ddala n'okwongera okutambula era ebyama okulaga ensi zino zonna zeebega zeeketa kyava ku omu ku basajja eyali akulira ekitongole kya Iran ekyeggye lye bayita Al Quds Forces naye kennyini awuliriza agambibwa nti yakyusibwa era n'atandika okunoonyerezebwako ku bigambwa nti abadde abegera eggwanga lya Israeli awo n'okukolera gavumenti eggwanga erya Islamic Republic of Iran. Iran kigamba nti eyina abasajja be bangi awuliriza bye yakwata gye buvuddeku katono era nga nabo babalanga kuba nti
bambega ba Israeli abamu netuka nokuba jamu bolam obwensi nabo bachali makomera bonyin omwali awuliriza nomukuru wa Kudusi forces gobajja munda mugwanga eriya Lebanon nga kigambibwa ndi ayinza okubanga eyali amulukwe gobayita Hassan al-Nasrullah navambola mubwensi era nti omukoloni yali akamala okusinkana Sheikh Hassan al-Nasrullah ne wayita banga tononga yeke ina amaze okuvaawo olwonno Israeli nesooka erumba ekitundu kino ekyeddaakiye omwafira Sheikh Hassan al-Nasrullah awuliza mu kitundu ekyennyini. Omunkinka buno obuli mu kitundu kino bwongedde okwaliikiriza amawanga gonna galiraaniddewo ddala era nga gagamba nti gekengedde okuba ndi Iran ne Israeli bandibasuula wakati mu kugezesebwa okw'amaanyi kinakini okwongera okutandika olutalo bayingiza mu lutalo lwannamaddala ku byonna munnaffe ng'ebigenda bitambula. Minisita wa gavumenti eggwanga awuliriza erya Iran ayitibwa Abbas Araghchi ebbanga lyonna abadde atambula okwongera okumatiza ensi zino n'okuzirambika noziraga zirina okwegendereza okubeera emabega w'obunkenke buno n'obutakkaanya buno obuli wakati w'ensi zino ebbiri kirimaanyi Iran n'eggwanga lya Israeli awuliriza munnaffe ono okwongera okutwalizaamu. Israeli egamba nti neetegefu okwenganga emizinga gyonna n'emizayiro Iran gyeneeba esindise okwongera okuyingira mu bitundu byabwe. Iran egamba nti Israeli yakolaganye gavumenti gwanga lya Amerika lebagirumba nga bakozesa airspace yegwanga lebayita Iraka webasinziira olwonno ne bakasuka emizinga okwolekera eggwanga lya Iran wabula ne balemesebwa okuyingira awuliriza mu Iran awuliriza munda olw'okwekengera biki ebiyinza okuddirira na biki ebiyinza okwongera okutambula era mu kunoonyereza okw'enjawulo mu kugenza maaso okwongera okukolebwa kulaze ndi ali emabega wa Iran wakati mugenda maaso okwongera okuba ndi ngumu nnyo gwanga lya Russia ne gavumenti gwanga lya China awuliriza n'ensi endala mulimu India wamu ne Brazil n'eggwanga lya North Korea okulaba nga byonna bitambula ebiti awuliriza munaffe nga bimiridde olw'ensonga ndi ze zisinga n'okuwa Iran amaanyi mu byenfuna n'ekonome wonna okwongera okutwalizaamu era nti bukyanga Israeli erumba gwanga lya Islamic Republic of Iran waliwo abakungu bajeno awuliriza mu bitongole byonna ab'eggwanga lye bayita Russia kumpi ebbamaze wiiki nnamba nga bali mu ggwanga lya Iran nga basinkana bajeno aba Iran okwongera okweta okukkaanya obulungi n'enteekateeka zonna awuliriza nga bwe zirina okwongera okutambula mu maanyi ag'enjawulo n'obukodo bayinda okukozesa okusobola okupenetratinga okuyingira air defense za Israeli wonna era nga ne ku mulundi guli Russia yalabula Iran n'emugamba nti omusajja wuuyo aleese era nti Russia eyawa Iran awuliriza information emulaga nti ennyonyi ezikasuka emizayiro zino ziri mu airspace ya Iraka ekontrolingibwa gavumenti eggwanga lya Amerika mwe zaali zeekwese wonna okwongera okutwalizaamu era nti Amerika wakati mu kontrolinga ekitundu ekyo Russia kennyini yali eraga n'okuwa information buli kimu kyonna awuliriza munnaffe nga bwe kyagendanga nga akyongera okutambula munnaffe ku nsonga zonna munnaffe nga bwe zaali wabula mu bunkenke buno obw'amaanyi obukyagenda maaso nga butambula y'omukulu anoonya akalo k'obukulembeze bw'eggwanga lya Amerika bamuyita Donald Trump yagambye nti obunkenke buno busaana buviirewo ddala era buveewo agambye nti Amerika erina kusigala ng'efokasinze ku kintu kimu kulemesa ggwanga lya Iran butafuna byakulwanyisa bya nyukuliya wabula si ate kuyingira mu lutalo nayo n'ogezaako okwongera okulaba nga ddala Israeli ekola bino byonna ebikyatambula era ebigenda maaso mu kaseera kano ebiyinza okwongera okuvaako obuzibu bw'amaanyi addala mu kitundu ekyennyini. Mossad egamba nti yakakwata abantu 26 era nga bona ebakwate bajja mu bitongole byabo byennyini ebiragira ddala nti ddala Iran yali yabateekamu nga bambega abawedde emirimu omuli na